Before January, anaba wa aliwo, goto planning, anaba tali wo, nga tumanya tali wo. It is the final channel, be in the know. Mokuru, olevu kana na guavana. Olevu kana na guavana. Yaja yangamba, ngamanda, oyatamula nga olevu kana ogwe chivanja. Nga tumanya inti wo okula. Otuge sera, no, okula. Okula is an element. Ofuna ebintu bingi nnyo byoyita mu ng'okuze. So okula tetukwevuma, okula tetukunyigira. Muguba mukisa. Muguba mukisa. Ofuna experience. Ofuna experience. Kyeki mu ng'okuzaala, omukazi azaddeko, obwongo bwe bukola nnyo okusinga obw'atannazaala. Ezadde nga wa myaka 18, alina byalowooza, atannazaala owa 3. Atannazaala. Kati nno ekituleese olunaku olwaleero ng'era otegedde. Wachi mwawukana buli saawa story ejja ku bizondo baawukanye beetonze baawukanye beetonze okwawukana kuvudde ku ki ekisooka njagala kwebaza webale kujja kwogerako nange ekituufu kiri nti ebiseera ebisinga oba okunnyonnyolegana kutulemerera ekyankoze obubi baganda bange abo okugamba nti bangobye tibatugobye wabagobye tewali muntu yagobeddwa ekyamazima nze muli nkakasa omuntu yenna nagobeddwa aba ne baluwa nti yampandikidde wano nangoba omanyi ffe nga abanoonya amawulire era nabagambye abaana abo nti naye nga nawuliddeko ebya contract kobo batugobye kati tukunnyonnyole kikyuka kitya okubeera nga abantu be watandika nabo ate basayininga contract kakati rasta zanero mayinza nkuita rasta ojja kigumira omuntu yenna yenna bw'atandika ne eddwaliro n'ozimba eddwaliro lyo nga zanero n'oliteekaawo waliwo omusawo oyo asookamu ogamba nti omusawo eyasooka yali mwami kityo dokita luboyi era ye musawo eyasooka mu ddwaliro lyange omusawo oyo tafuuka dairekita mu ddwaliro eryo naye abeera payoniya okitegedde example nyangu wano tubeera ku Simba nti Ssenkubuge y'omu ku ba presenters abaasooka mu Simba naye teyafunamu yadde sheyetya yaddeemu naye nga baatandika bonna era ng'aweebwa ekitiibwa okusinga nze yajja oluvannyuma kakati kyekiriwo nti jajja ne yanga bakozi abaatandika nange era mbawa ekitiibwa okusinga bwe nkiwa Fimero Zonto nti idea ya jajja ne idea ya yanga Zonto njiwa ekitiibwa okusinga bwempa eya Femero Zonto. Olunaku olwajjo nabadde n'abakulu abo ne bangamba gwe yogamba nti bakozi bo beetwalira nno ddala nga baddayirekita era jajja Zonto ye yagaana n'okusaba omulimu mu kampuni eyiye ono yanga Zonto ye n'agusaba naye n'atakkiriziganya na ndowooza nga bo bagamba ebintu bino nga bitandika byonna bizonto komedi mwatuula mu kafo we mwatuula gye munywera bia omunene oba amazzi amanene ne muteesa nti tukole kampane ne mugula YouTube channel era buli omu n'aleeta essente sente ze bangambye zanneewunyisiza neŋŋamba ye naye omusajja ono nga mumanyi nga azitowa okusingako awo okusonda ezo sente kakati ntandikira ku YouTube channel otandike ku ntandikwa entandikwa eri nti kino kibeera kyakuyiga eri buli muntu nti omuntu omukwatira ettaka n'omugamba nti limire kawo ku bwereere okumugyawo ne lufuuka lutalo olumu kitabuka mu Uganda gw'owola otudde obubanja obuuse namukuba okuyimirira tekukyama kakati omuntu mu nsi ki ekikufuula dairekita awantu kyenjagala okumanya kuba gw'owandiisiza kampuni gwe muntegeerayo manyi ki ekifuula omuntu dairekita obeera kuriyeta ow'ekintu ekyo title gye tukuwa we tutakuwa CEO tutakuwa ki ne tukuwa director kakati ebiseera ebisinga ebintu bino bibeeramu dreams nti omuntu yakeera enkya n'afuna ekirooto bw'afuna ekirooto n'akiyalinga ne gundi n'akiteekako ettafaali bwe kiti nekisituka nekifuuka ekizimba naye era kisigala kya nannyini yasooka funa kirooto bano ono yajja nazi gwe baabuulirako naga nti tungiremu nakino nakino alina kyayongerwako osobola okugamba nti owange alinako kakalandya ke yateekako kakati bano abajja ne bayingira ekizimbe nga kizimbiddwa babeera bakozi mu kifo ekyo kitegeeza nti abantu abo bombi tekuliko dairekita naye ekyakola obubi nti mu kubaleeta nabafuula
baganda bange gentleman's agreement bwetu batukola si balaga nti nno ndi mukama wabwe nane bwe mbafunye sente njane bagamba ndi sente nno zili bweziti ndokuziga basinze nzigaba kumanga sinze nzifuna nti bwezige na ku account omulanga azija yo ngaleta bwetu batusasula nange ntula wali ne basasula nga basasulwa oshegede kati maybe bubala beyo ne manya nti atuli ku level etya yemu nga si bwe kiri oshegera kati mbabuza ndi mwe ba director bwe twali tuli gesalinga mwali ruddawa echo chenja galo kubuza kubaba baba bayita olinga mutandike mukuandisa kubaba bagamba mukubaita saba itandi mujetu tandike wabaita mujetu kole mje mukole oshegede olabi kati oli muganda mutufu ndi muganda nedira mamba wabagamba bakulu mujje mukole si mujetu tandike in fact nebigambo byenayongereza akonga mbagamba tusobola funa yena akasente nga muketaga kubanga bali bakola kumacha otherwise senga bali bakola mu time ya njawulo sandi bakozeseza nakoze saba bakola kumacha lwachi nti bwetunuka kusawa nya buli muntu abana obudde tusobologa ntukola ebirala ensonga ya kibe benaleta oshegera mbabali nebo yandi badde takola wano yati ye naliwa mukozesa kubera wakola kona ye mwana kola kona ye oshegera kati checho wechiri tutuka ku YouTube channel natuko olunaku nga nzigula ngamba shanoni dishani cameraman wa nzigulirawo YouTube channel eyabinsanga wano ebere binsidomole binsanga wano yes ngeberawo ngetambulirako nga tusaka ebintu byenkola ku mpewo ngegana begana nze ngamanyi nganzigwa munga njesonyiwa nganjirekeyo amazi jukira shani bwajja kati shali nasigala nga atoba nayo bajisako obuntu nejjanga ezimba ngekula mpola mpola bwekula tumala okwawukana eri shani akugamba tutamuyita olubamaze kafereri yamugoba nemuyita nemugamba shani jatukole shani najja bwe yajja nemugamba tugenda kutandika YouTube channel yange eyo jo managing je tugenda okusako waka ko ye kali tutula mu meeting mugamba shani ebanga lyonna YouTube channel yoze sijisanga ko ya dokuwa lukumirwa data ngojirani ngabo nawe bali awo ngenda kuwa sente okusima ebanga lyo jimirizawo ngo kusasulire te mugula se tujigula kubanga yange nje mugula kontia mugamba ngenda kusasule ebanga lyo jirani nze okubeerawo otherwise ngo bajisulawo sateliwo ngenda kusasula oyagala sente meka kwa hiyo mpeye mitwalo 10. Tekwali kwa kubageininga mpeye mitwalo 10. Nga nkwata mu nsawo. Nga njimuwa. Benjimuwa kwa yanga zonto tatu alabwa ati akole ndagano ti atuguziza YouTube channel. Konza eno si tatuguziza kwa ibadengawo. Cheta gagama nti nguziza YouTube channel. Konze fine. Nga yanga pe zonto akwata peni nga signinga. Eje 10 jivawa. Mu nsawo ya kidomole. Tewali ya sonda ya dechi 10 na bali wo mabuze ngendo buze shani yenyini nyini mubuze ndi sentence akusasulwa zavawa okay nga wandika ndagano banguziza baguziza bizonto YouTube channel ngendagano ajikwata atujikwasamba bali kubagwe twesigaya aterekali obulungi nga agenda nayo checho YouTube channel bwecho neberawo nakitegedde lero nti mukujigula bali namu omukono ne bagisondera sebo ndo ndaka maleta ebiri kitundu ebiri kitundu ebiri kitundu ne da sebo echo chobuza mbabali boze shani kwa bobaliwo wabuze mwasonda nga basasulawa zava musa naye kwate mitwalo 10 nali wa dembe nobutajimu wa shani nena jimu wa nti ngangama nti mwaseyo kozeseba chani ya jautu kesera ngame ne YouTube channel yonze na jikola chi zena jimili zangawo aha ne musasula ekitegeeza kino kye bagamba nti mwatandika mwe na YouTube channel okikubye chifu ekyo chifu sichimanyi kali ekyo kubi mbugwe toyagala kubera wantu nga sigwe mukulembeze mu ngeri yonna nti nebyo byatuuka mu art ajja yanga zonto musajja munonyereza nnyo ebintu byo bimanyi ndi bwagenda ku BBS ngafunyeyo omulimu nga bizonto naye nga yerida ekyo n'okikuba ekyo kubiri we bayiza oluyimba nga sigwe oluyiza nalo n'oluku oluyimba lulete nga maze kino yeah, BBS yatuukirira nze through kwefulukuta dokita kwefulukuta jangamba njagala kuba kyazaako
gari mazali wa gaka baka. Mwje mkole yoko kasho. Na tugenda. Nebu uzache tugendo kola yunga sichiraba. Paka nagamba. No. Saba kachi. Tuyiye chintu wechiti na wechiti na wechiti. Tuchikole. Kumazali wa. Na tugenda kuchoto. Na tuchikola. Jukire choto. Batuchikola. Ne chinyuma. Kwa kwefuru kuta. Echintu chino wechiti tuchipushi na chigenda maso. Kwanzo mutawana te wali. Ne tutandika. Netukola. Atuja netushooting. Nenga china challenges. Nti budget nene. Tukola chilo. China kumera bweru. Ngachini kemi chigende na kobi inji. Kamera anga mukaga. BBS nechijire merida. Nga yo. Era kwefuru kuta ye yanku vile simu. Nanga mamu kama wangi. Tusoketu imidize muko kushooting ye choto chino. Chizitoye. Mbiba tuchidamu. Ndiku gamba. Kunze kari. Netuchi imidiza. Era kwefuru kuta wala bia interview. Eiyo. Nanga mandi. Musajja atabantu wabagamba birala ne mugamba sina kye nabagamba maybe bo echo kibalowoza na ye idea nze najiseringayo kale ogo nago yizo okubogwejereza kati wachi nemera ku luyimba luno ne cha mtu cha BBS we mali mwao kanane kafero chava ku kulumba Bobby Wine amanyi go uli chali cha kulumba Bobby Wine anyway chetwaba wa maulire. Mtu wayo ni ya maulire. Chetuaba wa maulire na esiche chari uo. Nabo benyini njini tebama nchi hatu wa ukanya na kafero. Chituvu ulire wanakuda. Tebashi manyi. Nibajita damfa ino chato. Chitegeza jesema yoko. Nenda sevu. Chitegeza mumanyi noko za njia firimu. Echecho. Watu fula mazontu fenane mutusiri wazo. Echa kafero. Tuwa kilabukia zintu gama atino. Ngatula kukwokera bili. Ne mufu na yaka songa ke muizo kwezi bako. Yes, kumange nseja kwebu za luachi. Ideology zao kana. Yes. Chikirizi bako. Kali, kati era wano kafero nakola mauli denga zoku etonda. Abakulu wano bagamba. Wewale gwe wakwata sente za wezabi zonto. Nogulo mchere, nogula kaunga, nogula muli chirunji, novitika kafero. Womalo bitika kafero. Naza nyaka badinti ya zeno musumba okwetonda. Wawulira? Nti gowa mujita yetonde. Ngavyo nabyo nabyo obaze. Nti mkuli jestaringa Bizonto Comedy Limited. Bano bagoboko myawo kafero. Echo chogera kochi. Echa mazima. Senga waliyo omuntu ayinza kutunula ku mutima gwange. Yantegedde kye njogera. Sirina nze. Nifangi ne kafero lwe yajjawo. Nazemu okwogera ko naye kiro kya jjo. Kubanga yankubidde simu. Ngarabye interview na ngamba owan ate bichibino mutabuse konze chija kugwa netwogera twayogedde biwanvuko na ye kafero okujja kwe nzirange nakwekangirawo samanya na ye bano boshe bagamba nino tuplaninga ku stanti tukomyawo tuplaninga kumuzza stanti njifune muchi stanti njifune muchi okomyawo kafero stanti ekola simanyi ekola chi aina chekuwa mkwano gonyonga mbaba. Nechisee lachi nochetuli muu. Bizonto webili. Bietaga stanti yekolechi. Tuwadete tujietaga. Kakati, okuda kwa kafero. Chintuche bata kweka munda. Bweduba lubuto. Teruda kumugongo. Rukula lufuruma. Bwaba gamanti chibadu miniza chitufu nti wakuda. Batunulei. Akomewu. Akomewu. Ruwa gambitu waba gamba. Haba gambitu waba gamba. Ataba lala. Wano kufaino chale na winateka ko standi yeyo, standi mu bracket singe wed. Awana ni wangamba ayi ya wegeleza kasajia ko kabaloze. Olaba wanda webate weleze mikufu. Neda katika chino kanchokele kufaino chano. Ngabu ogami yene faino chano. Abandu na yeka chua chula agendo kujia. Kafera agendo. Babi ngamba naba naba kupira masimu. Ndiyo kafera agendo balo gabi. Nanzo mutima kwa ngegu ngamba. Ndi kafero chono chono cha zina chomu kama ya amanyi. Kafera agendo kujiao. Nga guno omuliro ogufulumye yo lero gwaya kadda munda. Teguta ebadde volcano yeriye yo munda mutakirinda kwabika. Yes. Abakulu bano bagenda da. But ya. Waliyo gomanye bya YouTube. Kyetagisa kyo kubera nabantu 13 nga ba subscribe bo. Sebo kinene. Kinene kyetagisa emyezi nga ena kumusa. Abagirina YouTube channel jibali nako wajikebedde. New Bizonto. Na ba subscribers 13 mwebi. Mubitana. Atebo yogera bo. Baina Facebook page already baddeyo. Bizonto, Yanga Zonto and Jaja Zonto. Na ye baddeyo ngere ekole byayo. Waka wabwe bamukola, bamuteke, babadde bakola, baina ne ba member abalala aba. Basatu.
baina na abalala eh baina ne ba member ba abalala basatu ngababere yone bakola waka wawe osegede ne bakola ne bakola nga sibali nako mutawana era bwe nabira banga bakola challenge je nafuna eliyetia nti bwe ba bakola luyimba lwogambo tebalu tutekamu era wagano bate ogenda mu video oluyimba tebalu tutekamu lwachi nti bali balukoze nga stepping stone yabwe okola chi okukula beya wule kaka no luyimba lugenda kwata wano tufuke ekizibu bwe balukola fete balu tuwa ne balu teke wabwe week says bili ne lukona bwe lwagana ne baluleta chani na aluteekayo genda ku YouTube channel Bizondo Comedy mugwa munane eyo oba ne ku Facebook jeruli yalupose in fact ne ku Instagram channel za Facebook nazo nanze chitegedele nti baluteeka nayo kubanga nze sinze mpostingayo kakati bwe bamale ekyo ne babeera yeyo omuliro ne gwaka ne gwaka ne gwaka naye nga nze nkimanyi nti bano baagala kweyawula ne nsirika oba dochi manyi nti baagala kweyawula yes kogwe kampani se kampani bwe bamaliza au yali yawandisibwa dda badde ndo kweyawula nga baagiwandisa nga kampani empandiisa already lwaki ekirinde tiro kuwandisa kampani twatukako lunaku nga tulina omulimu tubaali batuwa ne gutulema lwa butabali emirimu egisinga kati okugifuna olina okuba register kakati ne tumaliriza ng'omuntu angamba nti bajja kutuuka eseera ofuna omulimu nga bagamba katulabe ku kontrakti z'abantu osasula otya omusolo osasula otya omusolo ng'oyanjalangalo kakati kwe kubagamba bwe bamala okgenda awo ne kibookyerayo ne badda naga tugende maso tukole ebibadde bitabuddemu tubadde tukoze ki tukoze ki tugende maso nze saabaddamu ne tugenda maso nokola kubanga mbiwandiika ne mbiteekaawo ne bakola bwe tukola time bwe yatambudde naye nkitunuulira ne ngamba abantu bano nga omu bw'ajja leero omulala jjanca oluddako bombi tebajja ngolowooza bakolera eri janoogenda nedda yaabwe yayimirira waka yakendeera oba byaba kisimanyi neera nali subscribe waabwe era nga ndaba n'okulaba waka waabwe wali ogenze mabega sikubabega kati kakino nkikugamba nti shaani yakwatanga ne linkisi za waka waabwe woku channel eri n'amusheyalinga ene waffe abantu ne balaba yes abantu babadde nga babiraba ebintu byabwe naye nti olumu kontenti omu omuntu amulemerera okulaba n'atamwagala bwagazi ne tubeerawo bwe tutyo bwe baatandika ekyo leero omwazze mulala taze leero baali bati bwe bati omwezi bwe guggwako nga bajja kukadirisa oba akoze nnya oba akoze mukaaga bwe guggwako nga ajja kukadirisa mulimu vidiyozi z'olaba nga tuli abantu basatu waliwo zenda yes ezo vidiyo tetwazikola nti twakere nkyane tuzitegeeraganako ze twatukola nze nalowooza wabeerawo omulwadde n'atasobola sebo waberangawo ng'omuntu mumulinda n'atajja kyebagamba ninago boopeto namusaspendingako yajja n'atuuka saawa nga tulina okukola saawa ttaano ze tutandika nga ajja musanvu n'amala emirundi esatu ng'atuuka musanvu ogwokusatu ne mugamba ddayo onookeera tujja kukola ojja kukola naweta n'agenda kati gwe twagala mmaliriza tonnabagoba sinnabagoba kye nkugambye nti ntuuka eseera babadde boosa nnyo naye ndaba inconsistensi eyo nga sijja kugiguminkiriza n'oteekawo amateeka ne mbagamba basebo kaakati tugende professional buli muntu eno kampane njagala abeeremu ne fayiro ye kitegeeza okubeera ne fayiro mubeeramu application yo mubeeramu contract yo n'ebirala nga bw'obimanyi kwe kubagamba kaakati tukoleeko ku application nga ka formality fayiro ene jule sagala tukeerumu nga tubyetaaga tubikubirire mugireete jajja n'agamba siwandiika in fact bo mu mutima gyabwe ne bamanya nti kino kijja tukolera sipaaka deadline gyatuwa deadline yabadde yalwa leero nga asatu nagamba muntu kanga asatu atanaba kuleeta application ye kusaininga contract tujja kuba tulina obuzibu tujja kuba n'ebibuuzo ebyokwebuuza lwaki contract njagala ogirabe ombuulire nti kano akawaayiro sikasobola nakano bwomala okukambuulira tulabe engeri gye tukikyusaamu kubanga kye twagala kubeera nga tuli straight yanga zoota agamba contract ye yawandiika sijja kwogerera gye jasonto kuba ye yagamba kampuni ye tayinza kuwandiika yes. yanga zoonto yawandiika n'asaba era ne mumuwa contract yes. n'asomamu nga mugamba mukola okuva saawa nnya paka saawa kumi naye ng'ate naawe okimanyi akola ku lediyo kwokola era puroguramu yeetandika saawa kumi yes. omuntu yenna purezenta yeetaagayo eddakiika asatu oba esaawa okweteekateeka okukola erisho ye yalabadde alabanga omulimu gwo gumulemesa guli gwe wamusanga kakati omulimu gwange gumulemesa guli gwe namusangako naye byonna tubikolera wamu
abatakaba watali sente tebagenda yo eh newe ba shooting eri ntebe tebajja gwenjaga lokebere bolabe bintu bya kimanili bye twakola mwe bali tebali mu kubanga yo tewali sente surprise party newe ba mubende tugenda bagenda kubanga yo baba bajja kusasulwa kebe charity nga charity abantu abasasulwa sente obugamba tugenda kidera kati ero ino bawa yo ko sente ze banabera nazo sente oyogedde ku charity nenda kweta ga charity nino mukyala aliyo nakawuka yetaga obuyambi bwonanga ngenda kulaga ku video mujja kugira abana ku da final channel namulabye nempulira nenaku alina abana atano mu babiri naye muganda wange si abazaala ba ofani bani aba abalonda kukubo newe otunule mifaliso we basula nina arrangement mu December muno tujja kuatagana ngayange ngo muntu nga Julius neyanziza nebizonto mbatwale ko mulabe kokeyo tuberenga tusobola okuberanga tutwatagana kati contract deadline ya lero chogamba we kisukka lero tebalidda ne contract yenyini nyine buli kawaira akalimu omuntu bajanaga ntinze wano nga sijja kusobola ne ku milimu yonna naje tuli nze contract jimampa ku Simba najitunula mwere bimu ne sibikanya nabyo ne sente olumuze batadde munga sizikanya nazo nenga nengamo mukuru ndi mukama wangi nchusizamu ko wano era kikolebwa buli jo saba ka kino peto babadde nange banga dene sola gama nino sola kuchusa mu kibagala tikisoboka ekitegeeza kya time nti bizonto bikolera ku Simba era ku Simba wakolera mazima na yake nyinyi achimanyi tetuka nkosa wa 10 ngatushotinga tutere kumaliza musawa muenda munana buli muntu nagenda mu bibye kashitegeza nti contract ojisamu ko ngabo okola budget ngawetaka milioni musambu nokola milioni 10 ofuna allowance eno neno oshitegede nange sawa nyamba na mfuruma studio obato sobola kutandikira obi tusubula kati njaka lokakasiwa na abantu kudafa ino nchano kuba abala bya story na basinga bagamba gwe mubi lwaki buli omwaku vako kakasa abantu abo jeja zonto ne yanga zonto deadline ya lero babulire webe wedde ko ne na je bagenze je bagambye obagobedde obatadde obawadde banga kyo kudda saba ka kino pete banga le maze nayo kugambye dene sisola kumalaga bayisanga muntu gwe nalabye gulu kitegeza nti bo chiri open obawuliranga berowozeza nti basobola okola baje naye kibera ke banga chiri ke banga omwaka ogujja January nja kuba mpandisa abakoza abalala ekitegezo bawadde okuva kati paka January okuva kati paka January ngenda kuba nkola na abasigaddewo ngenda kuongera mu abantu abalala mbizonto okutandika ne January kubanga battery training ku sawa zino ngenda kutandika battery training sebo yo yogera nga tebikwata obagambye senga bajjanga January tena nabandi badde webali nabadde wakuli ku rutinga yo kabantu kubanga ibyo kola tulina bingi twabalanga webali live yakolebwa ngegantu etaga yabakozi mu kubya masimu ne bakuba kitegedde ekitegeeza kati kakasa abantu wa netaga abakozi abalala era nabafunye bagenda tandika kola ne January kuba nina bingi byengenda okutandika kati wano before January anaba wa aliwo gwe to planning ira anaba taliwo nga tumanya taliwo patu planning ira ekitegeeza jaja zonto ne yanga zonto contract wa degwa kolero omukuru abawadde paka January December ina mulira gwe mwezi okulala Bilimugirowoze ngabayagala na ye kino kiddamu sijja kola na muntu nga simu inako buyinza kiregeza ino teka contract obuyinza bwe butya nti bwotuuka leti ninawe nkubuza nti wayi wasaininga wanu tijja tuuka nga mu tano lwacho ze mwenda wagamba okola okuva ku mandi paka lwakusatu lwaki nnaku zino tokola okegedde bwe mba siku inako buwandiike sina bwe nkubuza ekyo nawe okiraba rasta kale ndowooza omusajja ono twasayininga ffenna ku omukonekiti leero kuba akalango ka omukonekiti wa banange omukonekiti properties genda wali ku Mabirizi Plaza ojja omasanga waggulu ddalaasangeyo obeere ngaoyogerezaganyamuko nabo poloti baziina ku nguudo zonna zonna ezingira ekibuga bagende nansana omu maaso ga Opportunity Bank ofiisi yaabwe weziri era ojja kwogerezaganya nabo buli kimu kijja kutambulira maddaali sana balina poloti eziriko ebyapa ovaayo nakyo nga kiri wano mu nkwawa ng'otambula bulungi nnyo ogera mu Home Connect buli kimu ojja kukiraba nga kiwoomu kale ndowooza sijja suka wano leero nange nange era ndabidde ddala nga tuli Home Connect gwe waki tokuba kalango naye jaja ichuli ye ng'ate bamiiso babatya olina kyokyogerako jaja ichuli emyaka emitufu twagirabye
bulijo yesiba munkaga omusajja ali kumaliro gwa munana ngakula bulungi kulamba linda okula bulungi kubadde onge kirevu kiki aliko kechavudde ko muganda wa yeje ichuli yawede yeje ichuli yakunkumuse is a final channel binde no we out.